Mulamba mukyabagala balungi ab'ekumi na kusenga Faith 256 mbaaniriza ate nate olunaku olwaleero. Leero mulowooza ngenda kwogera ku kirero, ngenda kwogera ku ngeri gye tukwatamu enfuli nga tutuuse mu kazannyo. Abaami babadde beebuuza senga enfuli tuzikwata tutya ate n'abateebuuza temumanyi ge mazima. Batini abamanyi. Ekisookera ddala omukyala bw'oba omuzina ebimu ku bitundu by'omanyi by'olina okuzannyisa nga bw'olaba nti bw'okwata engalo zo n'oziyisa ku nnywanto, bw'olaba bw'okwata engalo zo n'omuweeweeta wano ku kkundi, enfuli nazo tulina okuziwa akadde. Mala okumuweeweeta omukyamule bulungi, omukyala amwebase kya bugazi, dda mu magulu ge, tandika okumuzannyiikiriza ng'ova wano mu kkundi mpola mpola okkirire. Omusino guyiseeko kati ni bwe guti okkirire ogende ku nfuli ezo. Olaba ng'omukono gwo ogujja eno waggulu bw'oti n'ojja kwata ku nfuli ezo bw'oti obeere ng'azisika. Naye ng'ozisika mpola mpola obeere ng'azisika nga bw'ozizzawo nga bw'ozisika mpola mpola ng'ozizza wansi. Oba osobola okuzisika nga bw'ozizza waggulu nga bw'ozizza wansi. Bw'ozizza waggulu bw'ozizza wansi. Osobola okukozesa omukono gwo gumu n'okwata enfuli ezo n'oziteeka wakati wa fingers oba wakati w'engalo zo bbiri n'olufuli luli olwa side n'okola kyekimu then n'obeera ng'oli awo ng'ozizannyiikiriza mpola mpola. Kino kyongera omukyala obwagazi, kyongera amazzi mu mana ate kireetera omukyala okubeera ng'awulira anaatira n'okumala oba alinza n'okumala ng'ozannyiikiriza nfuli ezo zokka nga tolina ky'okoze. Amaanyi agali mu nfuli oba obwagazi obuli mu nfuli bwagala kwenkanankana obwagazi obuli ku musino, kubanga enfuli zitambulira wamu n'omusino gwaffe. So ekyesobola okubagamba nti enfuli zino eno mu bufu bwe bumu obwo era osobola okubeera ng'oteeka omukono gwo wansi awo n'otandika okuzisika mpola mpola nga olinga azireega. Simanyi oba mumpulira. Buli bw'ozisika n'ozita bannange omukyala agenda kuyima. Omukyala agenda kuyima musika ku bakyala bammwe enfuli. Ekisooka oba olizisika bya ddala. Ziba zigenda kuwanvuwamukko. Ekyokubiri era oba omuyimisa. Kwegamba olaba bw'okuba ebinyonyi bibiri omulundi gumu. Tandika okubeera ng'amusika enfuli naye ozisika ng'olinga azireega Bw'omala bw'omuzannyiikiriza bw'omunywegerako bw'omukakanya ajja kwegayirira nti mukwano omukira guteekeyo nfa. Babi njagala mukira. Tokkiriza kuteekayo mukira ng'obudde tebunnatuuka ebyo mupakuka. Nedda omukazi muleke akwegayirire naawe omweragirekokko. Muntegeera mmwe muleke akwegayirireko. N'engeri endala gye tusobola okubeera nga tuzikwasaganyaamu mu abaami abagwa ebbakuli oba abayitako ewa bbakuli osobola okuzinuunako n'omumwa gwo. N'ozinuunanuunako ng'olinga azisika ng'ate eno bw'okomba ne ku musino. Kati omusino gwe tubeera tugutiizinga butiizinzi kubanga teba main focus. Bw'onaaluzinga focus n'odda ku musino ogenda kuba ebintu okoze otya obitabudde. Twetaaga tusooka ekintu tukikwate mpola mpola. Bw'otuba twagala omukyala omuwa kye tuyita double pleasure oyinza okugamba nti kansika enfuli zino nkozesa omukono gwange gumu nsika enfuli then ekigalo kyange ekisajja eky'omukono omulala nkiyise waggulu kijje kiweweete omusino. Olinza okumutabula. Ayayayaya. Wali ozinyako omukyala n'akaaba amaziga agaddala ne gamuva mu kiwanga. Sigana agawoowe nedda. Sigamba ago ag'okufiirwa. Ngamba amaziga ag'essanyu. Naawulira ng'essanyu oba obwagazi bumuyitiddeko n'atandika okukaaba. Naye nga bwagazi. Abaami simanyi na kye muliko mmwe. N'engeri endala gye tusobola okukwasaganyaamu enfuli ezo ze mulaba osobola okukwata omukira gwo gw'omwami n'ofukamira mu magulu g'omukyala oba g'omukazi gw'ogenda okuzina n'otandika okuguyisa ku nfuli zino eno ng'ozikubirira mu sayidi bw'oti. Munnange ekyo kigenda kunyonyogera omukira guba tegunnaba kuyima kuggwaayo gugenda kuyima guggweyo bulungi nnyo. Kikuyambako okufuna obwagazi naawe ng'omusajja kubanga omukira babeera bakola ki bagunyonyogera. Naddala omukyala waba yasika enfuli ezo ezaalagirwa si ziri empanvu nnyo ezo munansonyiwa naye ezo enfuli empanvu ezo ziruzinga
meaning y'ekintu zoonoona kintu bwekikiyitiriza tukola ki twonoona bwenoonyi nga bwe bagamba too much of anything is always bad. So ng'okubirirako mpolampola n'obeera ng'amutiizinga nti omukira oguyingiza n'ogufulumya okuteekayo katini bwoti n'ojjayo n'okubiira mu sayidi n'oyingira n'ojjayo n'okubiira mu sayidi maama nnyabo ng'ojja kulaba omukyala bw'alaluka n'agwa eddalu ng'erinnya lyo lyokka lyayita. Abakazi muyiga okubawa obudde ate muyiga okubeera nga ebintu ebiri ku mibiri gyabwe naddala wansi awo mu kitundu kyaffe ekyekyama oba mu mana mukiwa obudde. Tekuli kintu ku mubiri gwa mukyala oba ku mubiri gwa musajja nga kiri useless nga kiri mu kitundu ekyo tekiriyo. Buli kantu gwe kwolaba kayina omugaso lwaki weekali awo ate era kayina role nnene gye kazannya mu nsonga z'okwezina. Mwe abaami kye mutamanyi mwe mulowooza nti ekituli kyokka kasita oteeba ebibyo oba obimaze. N'engeri endala gye tusobola era okuzannyisaamu enfuliza eno olinza okuzisika ng'olinga akamente. Omanyi ng'omuntu akamente walabeko omuntu akamente n'okwata n'osika n'okwata n'osika n'okwata n'osika ng'ozizanyiikiriza bw'otyo mpolampola. Osobola okugamba nti kanteekeko akazigo katini nnyo kwata kavasirini tomala gateekako bizigozigo kavasirini kaffe okasiigeko mu ngalo zo bw'oti otandika okumusika oba ka oyiro kaffe otandika okuzisika ng'olinga azikama omukyala ogenda mulalula bw'onaata enfuli bw'oti bakana omusino bakana n'omusino otandika okuguweeweeta. Omukyala agenda kutenda obukugu mukwano agenda gamba enfuli zange tezansala saasika za bwerere naye bambi abakyala mbasaasira. Tuweewa obudde ne tusika enfuli ezo omusajja n'atuuka n'atazikwatako. Yes, okuzikwatako kyokka si gwe mugaso gwokka ogw'enfuli. Tuzeesikira kubanga zikuuma ebbugumu zikola ng'enzigi zikola ebintu bingi era zirina emigaso egy'enjawulo. Naye n'ekyo nakyo ekyokubeera nga tufuna essanyu nga essanyu lirisibuse ku nfuli zino nakyo kyamakulu. So abaami baffe abalungi nze mbadde mbasaba nti tukyuseemukko mu nkola emmana tugizine nga tugizinira ddala tetugyezinyaazinya. Teweezinyaazinya munno muzine akusigale mulooko abeere nga yeebaka alowooza kimu bannange omwana Dennis bannange omwana Dennis nga ne bw'ayima ekijja mu mutwe ge linnya lyo Dennis naye ng'omanyi kye bamukola nga wamulaga obukugu. Nze mbabuulidde nsobye ebyo ebyange. Temwerabira subscribinga kulayikinga commentinga kusharinga bannange mwena abasharinga mukola kyatenda omukama bampere kye musinga okwagala kuba siina kye nsobola kubasasula. Mubeere bulungi temujjanga okwo gw'omupya kansuubira ogenda ku subscribinga obeere ng'otwegaseeko butereevu nga buli ke tuteekayo kafuna butereevu mu inbox yo. Mbaagala nnyo nga bwe munjagala. Mwebale kumbeererawo mwebale kunjagala. Alina ekibuuzo kyo alina ky'owabula alina ky'oyongerako comment section ebeera nzigule. Genda mu comment section kiteeka oba nenjagalayo omukyala ng'oli kkata. Omukyala ng'oli kkata ng'onoonya omwami nga waakusetolinga naye nga mwagala kukola maka come to my inbox. Naye njagala nga oli mutoototo nga tozaalangako. Ng'oli kkata nga wandyagadde obufumbo inbox me nze nkuwa omwami. Yeah.